Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muli mutya mikwano, muli mumbera ki? Mikwano gyange abenzikiriza endala. Mwe muli mutya, mwewulira mutya obulamu bwo bugamba ki? Tulina munaffe alajana. Asaba mmwe ku magezi agamba boyfriend we gwe yasooka okwagalako. Yamuloga n'amufuukira ekizibu, amutuusizza mu mbeera enzibu nnyo. Naye asaba mmwe ku magezi. Nga tunaba kugenda eyo kubasomera bbaluwa eyo. Dr. Kizito Patrick akola ku ndwadde nnyingi. Oyina kansa, oyina kandida, enseke zaazibikira, oyina mugaba, omugejjo ogukuyitiriddeko. Genda eyo olabe ng'akuyamba ku bbeeyi ya kuteesa, ajjanjabisa bonna akujjanjaba n'osobola okubeera obulungi. Bannanga mbawuliriza abafu abalabi baffe abali eyo ng'oyina emmotoka yo oyagala omuntu asobola okugikuvugirako, asobola okutambula engendo empanvu nga omwesiga, bambi tutuukirire ku ssimu zaffe eziri awo. Ojja kuba omufuna, muteese, musajja wa buvunaanyizibwa, asobole bambi okuvugira emmotoka yo, ate naye asobole okufuna ku mulimu. Nasanyuka nga mukinkoledde, katugende mu bbaluwa yaffe ey'olwaleero. Ono munaffe agamba wati, amannya gange nze Nakamatte Mariam. Nina emyaka 31. Mukwano, njagala mumpe ku magezi. Embeera egaanye. Mukwano gwange ye yampadde essimu y'eno. Naŋŋamba nkunnyonnyole ndabe nga oba abantu banaasobola okunnyambako, ndabe nga nfuna ku ssanyu eryagenda emyaka nga 10 emabega. Munnange mukwano, byatandikawo ebiti. Nze nalina boyfriend wange eyasooka okunjagalako. Boyfriend wange twafunamu obutakkaanya nga womanyi abantu abaagalana. Ne mmugamba kanve mu bulamu bwo, tambule ngende. Wabula yangamba, Mariam ogenda naye ojja kulaba. Ojja kakasa ife tetumanyirwa. Fa abakiga tebatwagalako ne batulekaawo. Ojja kakasa nzaani. Kwolwo olunaku nalina obusungu bungi. Naye saamuddamu. Nakwata ekkubo ne ntambula ne ŋŋenda. Ne ŋŋamba oba nkakasa nkakase. Naye mukwano, nejjusa olunaku olwo. Ŋŋamba oba ssenga nadda emabega. Kubanga ne we nnoonya omulenzi kati yambula. Oba gyali, oba yafa. Simanyi, naye obulwadde bweyandekako bumazeeko emirembe. Okuva olwo siddangamu kufuna kitonde ekisajja ne kinneebakako. Okuva olwo nalwala mu bitundu byange ebyekyama. Nvaamu amasira, impunya. Ate bannange wemba ngenze mu nnaku zange ez'ekikyala, embeera esukka, embeera eba nzibu nnyo, kubanga mpunya nnyo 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 nga saagala muntu yenna kunsemberera. Ekivundu kye mba nvaamu ne wemba ndi mu nju oba okiwulira. Munnange mukwano, nze omuntu atasobola kufuna wadde ennusu ebibiri. Nze omuntu ataagalibwa kaabe mukwano gwange. Mukwano, embeera mpita mu nnyingi. Embeera egaanye. Sirina muntu yenna gwe nsobola kugamba nti nno boyfriend wange yandoga. Ekisooka twali tweyagalako buyagazi nga maama wange tamanyi. Taata wange yali tamanyi. Ntandika ntya mukwano? Naye nsaba mumpe ku magezi. Wemba nga nsobola okuwona kino ekivundu kye mpunya. Wemba nga nsobola okuwona
gana amasira. Kubanga sijja kulimba sina bwa nti nyine bwa. Naye simanyi masira gye gava gabundula nga amazzi kwento y'embeera gye ndimu. Sina kye namukola kiri awo okuggyako ye okumukwatira okumukwata. Kiwandiisa atyo. Sijja sina kye namukola okuggyako ye gwe nakwatira mu bwenzi. Kyadde kirina okubeera. Naye ensonyi azifula obusungu. Teyasobola kugamba nti munnange nsonyiwa okuggyako okugamba nti kale ojja kulaba. Fe tukyayibwa. Nali siina mwana ku nsi. Yandindese ne nzaala ku mwana. Yandindese nange ne nfuukako maama. Mukwano kyagaana. Tekyasoboka. Nandibadde nasoma okumalako. Mukwano kyagaana. Nsaba mumpe ku magezi. Nsaba buli muntu yenna amanyi ku ddagala bambya nyambe. Seetaaga ssente naye njagala mpone. Wennaawona nja kuba musanyufu. Obulamu bwange nja kulaba nga kyekyo. Wadde nnyina emyaka egigenze naye nkakasa nti nja kuwona. Naye ntambudde buli wamu nsabye ngenze buli wamu wa pasta olwadde buganyotereera. Simanyi oba naatereera naye ate nkakasa nti ewali Katonda tewali kigaana. Mbaagaliza olunaku olulungi. Mubeere bulungi. Bye bye. Haya ensi wetyo kati boyfriend. Aha. Era bannaye ffe abawala abaagala. Byebyo. Byebyo twagale nga twegendereza. Ffe abalina ba sister baffe twegendereze. Kati boyfriend. Ologooti omuntu gw'oyagalako obwagazi. Wakuba obuzibu obuliwo abantu abamu tuyinza okugamba nti gundi ye yandoga kubanga yayogera. Naye ng'omuntu yakukola ekikolwa. Siyo yogosobira. Ate n'ekirala tuleme okulowoleza nnyo mu sitaani. Gwe buli wonalowooza nti nno bakola we bati era gundi oyo buyinza okuba bulwadde. Wagendako mu ddwaliro. Bwe bakkebera bagamba ki? Nga tonnaba kulowooza nti gundi yandoga, dokita agambye atya? Tujja kufuna obuzibu mu gundi yandoga. Tujja kufuna obuzibu mu kuteebereza. Tugenda kwesibako obulwadde obuva mu nda yaffe nga tumanyi gundi ye yakola ekikolo ekyo. Totawaana kugenda mu ddwaliro. Obulwadde si wa mu ddwaliro. Bangi bendabye ng'ali awo atudde. Bamugamba kansa amuluma ng'agamba nedda. Obulwadde bwa gundi. Obulwadde buli mu sitaani wamulaba era wamusangawo. Era n'oyagamba nti nno baleeta eddagala ku nnyumba yo yiyaliraba atya? Sigaanye ne sitaani gy'ali naye sooka owuliriza abasawo bagambye ki. Abasawo bwe bamala okugamba kye bagambye dda olowooze ogambe nti kubanga abantu abamu boogera n'akirekaawo just kwogera olw'obusungu n'agamba nti kale ojja kulaba fe tukyayibwa tetukola we tunayogera ebigambo bingi bitememu awo. Nga biri awo mugambe mukama ebyo birekaawo si bye njagala. Nnyini byo abisigaze asigalina ebizibu bye. Oba mukitegeera kitemba n'okukkiriza era omuntu nga ggwe gy'oli nga wali olina olulimi lwo olwo olukakasa temwerega. Tolumwa mutwe. Mufube okulaba nga omuntu waggamba ekigambo omugamba nkiresaawo. Mukama kimulekere. Kubanga sina gye nkitwala. Njagala nnyo
tuberenga tuyire baruwa nga wetuyiga. Tuleme butazirekawo, tuziwulirenga tulina okukkiriza nti tuyize ki, tuzeemu ki, kiki ky'ovulaba mbagamba nnyo muteekeeko kome. Mu inbox zange mujja. Yes, era nange mbaaniriza. Naye ate byemba nnyumiza naawe omu, oli tagenda bimanya. Lwaki tolekaako komenti kati awo n'ojja ne twongera okwogera. Bambi, njagala munnyambe. Njagala twewulirize. Njagala tugattire wamu amagezi. Kubanga nze sigalina. Nze nsoma bbaluwa ne nzirekawo. Ate nange ndi omuntu akyasaana okumuwa ku magezi. Kubanga nange sibimanyi. Naye ate wemba mugambye nti aa, oyo akolewo ati, aa, oyo agende wa Dokita gundi. Sibonna nti mbamanyi. Naye ate wemba mwe mubyogera. Nange ngamba, omwana ataddeko komenti n'agamba wati. Era ajja mu inbox yange agamba, gundi omumanyi gwe bagambye. Abeera eno, akola wati. Nnyina abaana be nneesiga, nga mmanyi bo bantuukirira. Bambi nedda. Tubikole. Nsaba bambi muyambe nze kashida kaabwe. Tubikole. Tulabe ng'abantu bano tubaddize essanyu n'essuubi n'okukkiriza nti kisoboka. Mbaagaliza olunaku olulungi. Sigadde nze Shida Dada abatuusaako pulogulaamu yo ebbaluwa yo. Bye bye.